Nibulungi mugamba mutye. Ye tuli. Amazali bwa malungi. Ogatuseko. Zani kanzira mukubire katono. Oye gwo kubide yo wakeki. Akati ya? Eh sio. Muli mutye. Ye tuli. Tuli wano tweyagala mu mpola mpola. Mbeera ya kutetenkanya nga bw'olaba okulaba nti tubaako ka small party ke tukola okwebaza Katonda by'atukoledde omwebaza nono ekyo si kikulu kasooka tumalirize ekya birthday nti bw'otunuulira embeera mwe tuyise kuba we natandika okuyimba bayimbi bannange bangi nnyo tebasobodde kufuuka kino kyendi wadde twatandika nabo nga bansingana n'eddoboozi naye Katonda nannondayo nga nze mbeera awo ne ŋŋamba nti naye ddala ddala Katonda ono nze ataawaayo ssente lwaki simwebaza kwekkola oluyimba olwo lwemwawulidde olwaweebale luyimba lulungi nnyo nti omuntu osaana ne weebaza Katonda waba aliko ekirungi kyakoze ki kyakoledde kuba emyaka kati gye mpezezza soose kulowooza nti 28 naye bwe nkubidde jjajja naŋŋa nti zisobamu okoonya 3 nedda nze mbadde ndowooza 28 naye waliwo andabye nga nkyogerako samuya naŋŋa nedda kubira ku jjajja akole ki so ne mukubira jjajja naŋŋa nti giwezaasa yalina birth certificate yo abajjajja bwe babeera n'ebintu ebyo oluusi emyaka mba sibiriiko nnyo nze bulijjo mmanyi nti embeera bwe nti mwentambulemu nti sinatuuka ku level 3 naye jjajja akoze ki yambuulidde kyova olaba nti kikonfaminze nti emyaka giri 3 mbadde manya akayimba ka weebale obadde weebaza mukama kuba mukazi akayimba ako ono mukwano gwange ngayebikkirira abantu baba ne mikwano gyabwe by the way nebya birthday sibyabaddeko sibyabaddeko kubadde tamanyi nakumanya nti birthday yange najja naŋŋamba kanzije na mbuuzizo oliawo kutava nikonze najja nagaka akole ki so temukibeerako nnyo ekyo oba eyazeo mu kifo kya Jamila just mukwano gwange era nga bw'omulaba n'ebyamawulire tabirimu nnyo era nga bw'omulaba tabimanyi kale mukwano gwatubuuzeeko ajja mbabuuzaako bw'anaaba ayagadde naye nga ekiriwo kati nebaza Katonda olw'okuba nti ansobozeseza okutuuka ku gino emyaka ate n'erinnya lyampadde Katonda yampa eddoboozi abantu ne balikkiriza ekyo nno kikulu nnyo omuntu asobola okuyimba nga ayimbanga ennyonza abantu ne bagaana okukkiriza kyakola so nkyebaliza Katonda era oluyimba lugamba nti weebale taata weebale mukama taata weebale ebyokola nsiimye buli aliko obwalyo sana kwebaza weebale ti mbiseera bya covid abantu batunuulidde nnyo ebizibu bye balimu ebingi naye ne beerabira nti ate waliwo abatasobodde kusimattuka bizibu ebyo okitegeera waliwo alemereddwa n'atuuka okweyokya naye nga gwe tonnatuuka ku eyo levo okitegeera waliwo atukwegamba tukirabeemu eki kati nze famire yange natuuka ekiseera nga buli muntu ankubira gundi mulwadde kojjaawo gundi alina kolona naye Katonda n'atuyisaawo nga ffe tusigadde tukyali balamu nga nti aa mu bizibu byonna eby'okusula enjala naki kanneebaze Katonda bwe ntuuse okuba nti nno at least nze nsobodde okusigalawo nga nsitandinga tiwadde bizinesi zifudde naye ndiddamu n'enkola ne biddawo ne bitambula bulungi Zani Brown yakubiddeko ku kasimu era yabadde ankubira wano abadde wakundeetera birabo lwakuba obwedda nkuba nga takwata naye ndowooza anti ankubidde wano we mubadde mutandikire simanyi oba mubaddewo naye nja kuddamu njogereko naye ayinza obba ayina watu gundi Brown genda olagirire Zani bwabanga wali kubanga alabika ali around wano yansuubiza okundeetera ekirabo wano naye simanyi naye kanindeko ndabwanaba naye wanatuuka tanyiige nga asanzeewo ono ate ono mukwano gwange mukwano gwammwe ate era ne bwabanga tulina engeri gye twerabamu ey'enjawulo tebibakwatako nnyo nyabo gyebaleko batubuuzeeko bakuyita ani
kubuzo yo mukwano kwa. Nayi so nyinga nyingi chichi. Banna yetambu identity wano wali wala. Mbate mani. Eh, mchara ye chanze. Omukola kuduseko. I am not. Wado mwete geke de wado uguzene mwanyi. Dizino gundi ki? Vinyewa. Uguzene vinyewa. Owa. Anangi. So wa mguli de... Wata adise mbozi ze mwanyi jawa kame. Thank you so much. Dowdy Chowdy, this is so sweet. Thank you. Omukuru de atwara ku. Wacho basaze bo kuleta ku 7. Bana basaje bakubendongo. Basaje bakubibendongo. Era yobati inspire nzo kuimba. Olunaku ngalo nosinza kutamuleta ka cake. Era ngamba happy birthday. Emerundi lusangu happy birthday. Thank you. Thank you Daudi Charlie. Amanya kangeze Daudi Charlie. Chicho singo kwagala ku 7. Nyimba ze. Ngo muntu yengo muntu mwagala ngo muntu. Atende music we mwagala. To you, happy birthday to you, happy birthday dear Kurisi, happy birthday to you. So I love to make up, so I okay, but what's that to America? One, two, three. I'm happy. I'm going to go to the house.
batabu nyonyo babusungu ato busungu bwabwe tebugwa kale kwatire wano baganda bange mbeera ya kuchakala.